Tuchali Kampala Uganda muli mutya mwebale nnyo kubanga mtu goberera nzewa so Emmanuel kansubire muli bulungi mwebale akadde ke muteka yo subscribinga ku channel ya fe eyongere kubanga ekula tufuna wadeja chamanyi so mwebale nnyo kubanga mtu goberera biva organic mwebale nnyo okujanja abantu ku Jessica ho mwina mukirireyo biva mugamba bakoleko mpozi na mabagala amataka munnonye plot sezenje tujaziba kulira wali ku MDC kawanda then ni Sheikh Umaru ajja kusomera dua wali ku mulugunyo okuva kusaidia familia ya Dr. Hamza Ssebunya ba complaininga mbu Ssebunya sente zifulumya nyingi family danso taboka Ssebunya ono mbu okuva okusiza kwonku ba family members atagale kwatukiza manyage manyage avudyo na atugamba mbu siba sanyufu n'enkola ya Ssebunya baga mumfuko ono okuva lyafuna rema sente zifulumye mbu nyingi obukadde obuli omubina mu atano muwenda abufulumizza nga abuspendingira kulema badanza ofunamu okweraliikirira nti okuva lyamufuna he is spending lavishly bali mukola bintu mu bitayamba banateekera ddi abaana era omu ku bantu be yayogedde n'okukaaba akaaba nga si musanyufu agamba nti okuva lyafuna akakyala kano sente zigenda nyingi saagala mwirabire bakamala okukola embaga eri mbukadde olusanvu plus kati bono road family baga mbeera ze zaachuka mukwano gumu tutte ebirowoozo buli kantu konna kalooza mu akalooleza mwagalwawe ala naye ene mbozi yale manabaga mwajiko wana ye echali ko bingi nyonyo ebichajia buli olukedde olira kino buli olukedde olira kino buli olukedde olira kino so tunawala baje binagwere byabano ne bafamili tata survive mbuzenda spend ze nyingi kale nono bawulira Jawa Emmanuel mwe banyoka nga mtu gobera tusinza kuyugana na lifestyle.